nze Richard Kayira Salongo ne munange Robina Mweruka atasobodde kubaawo olunaku olwaleero bategeeza nti gataliiko nfuufu kadde keeko mukalindire kale bututwalikiddeko wano omusajja Atemyeko Munne Omutwe lwakumusanga na nsimbi nga nnyingi zabadde agambye nti atalina kuba nazo era azirina mu bukyamu kadi bifune omusajja Atemyeko Munne Omutwe bibadde mu kibuga eky'e Masaka lwa nsimbi zabadde asumizeemu emmwanyi wakati mu kaseera kano Omusajja ey'amaanyi abatuuze bakumye olumbe embwango wadde ng'akubye munne Samusoni Kiseka ng'akyayigibwa poliisi y'e Masaka wakati mu kumuyigga poliisi etegeeza nti wakumukwata bukulubire abatuuze b'ekyacwanye ne bategeeza poliisi okukobaana n'ababbi okubanga bababba buli kaseera Jacinta Nantale ayiri mutaawe bakusakiridde ku Lwabugere TV1 kale awamu n'ekyo nze Richard Kayira Salongo katuwummulemu tukomewo tovaawo kataliko nfuufu.